Akulira ebimu ku bitongole ebitwala abantu emitala w'amayanja okufuna emirimu ekya Middle East Consultants Gordon Mujenyi olunaku olwaleero ebigambo bimukalidde ku matama abaana bavuddeyo ne bamulumiriza ng'ono omwana ttu bw'agufudde omulimu okunyaganga abantu ensimbi zaabwe emisana ttuku nga basuubiza nno okubatwala ebweru okufuna emirimu. Mu bamu ku beesowoddeyo beebo 359 abaayita ku baana 1000 abaagezesebwa okutwalibwa mu ggwanga lya Libya mu Benghazi okufuna emirimu gy'obusawo kyokka nga ne guno gwaka kati emyezi 9 mirambiira bano nno bakyalinze nga n'emirimu ko baakolanga basinga obungi bagifiirwa dda. Fortunately, we are given 2 weeks that we shall be traveling to Benghazi Medical Center. Most of them had got loans already to clear for the going, and most of them used the loans during the process of calling us each and every time. But unfortunately, they remain promising us each and every month. Whenever we could go there, we could be promised the next month. To talk to them, whenever we could go there, they could actually back at you as if you've done wrong to the company. Yet they did whatever they had to do to advertise through media, through everything, and you had to apply in a law. The workers there are very arrogant and, I don't know, very rude. Quite from the cleaner to the medical director. You go there, they abuse you. You go there, they say, Oli musawo. And you say yes. They say, Linda. Abamu ku baana bano abayitibwa kulitalaba nga bayita munnamateeka waabwe Isaac Ssemakadde baweereza Mujenyi ekiwandiiko ekimulalikanga bano bwe bagenda okumutwala mu mbuga ku nsonga z'okuwuddisa abaana bano era nga ne Ssemakadde kennyini bw'ati bw'abitumenyeddemenyeddemu. Limited broke the law. The law they broke is called the Employment Recruitment of Ugandan Migrant Workers Abroad Regulations, Starter Instrument number 62 of 2005. In particular, they broke Regulation 30, which governs advertisement for job vacancies abroad. It states that a recruitment agency may advertise for job vacancies only with the approval from the administration. Ssemakadde bakirabadde omukaawo okukirembwa erumiddwako ennumba ayambalidde Mujenyi nga bw'ategeeza nti byonna ebigenda mu maaso byandibanga beesigamye ku nsonga y'obususuze emmawanga era ng'alina okukkiriza nti bino omwana tubirimu n'emikono gy'abanene mu gavumenti abongedde okuwaganyaza ekibiina kino. Ono mu kwongera okukakasa ensonga ye alina n'amaanyi agamenye agabamu ku banene mu gavumenti g'agamba nti ge gawadde ekibiina kino amaanyi okukola nga bwe kyagala. It is an abuse of the law to fail to protect Ugandans when the government has appointed you the gatekeeper. The Ministry of Gender, Labour and Social Development is responsible, and the buck stops at the permanent secretary's door. Pius Bigirimana, do the tribal sentiments you may hold vis-a-vis Gordon Mujenyi prevent you from doing your government job? The IGP, Kale Kaihura, comes from the West as well. And probably people of the likes of Gordon Mujenyi have his number directly. And this morning, we've been shocked to receive messages. They've sent messages to our clients saying that they are going to arrest them. They are going to send the police on them like dogs. Can you imagine the level of arrogance? Channel 44 TV egenze maaso okulondola ensonga eno ng'olugero lw'Abaganda olugamba nti tosalanga gwa kawala nga towuliza gwa kalenzi era nga twogeddeko ne Gordon Mujenyi ayogerwako ng'ono tumusanze wali ku yafeesize ono mu kwogera kwe awadde abaana bagamba nti abanyaga amagezi okujja ne papala za banka kwe basasulira ensimbi zaabwe olwo n'oluvannyuma zibaddizibwe. Abaana bagamba basasula sente. Esente zisasula wano tusasula mu banka. Minister of Middle East. That is our principle. Abana baffe aba nurses twacharginga sente ezienkana emitwala mu 210,000. That is medical and registration. Registration 50,000. It is non-refundable. It is for administration.
emitwalo 16 ya medical check-up of which all of them they did. Ono omusungu obutagambye kasaako n'okweswanta alayidde nti yenna atattana erinnya la kampuni eno bw'agenda okumugwa mu bwenyi era nga gye binaggwera bakwawula omulenzi ku musajja. So whoever is there claiming ABCD, I know I've had my Abdallah, I've had my Yusufu, I'm coming for you. Because you can't tarnish our name as a company when you don't have concrete information. How can you say that? You see, this letter says, we understand that sometimes ABCD. Wabula bino byonna bakira bigenda mu maaso nga abaana bawuganira waggulu ssaako n'okuwanika ebipande ebirangira ab'ekitongole kino obufere era nga mbeera efaanako bweti abantu bangi bakyebuuza lwaki gavumenti esitukiddeemu okulaba ng'evaayo okukangavula yenna ayinza okuba nga yaviirako embeera eno ey'akacyankalano. Abeero kitako ow'ensonga yakusakidde eggulire lino ku lwa 44 eggulo.